أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Twakomako aya 18 gye tugenda okutandikirako suratu sajida. Twalaba emabega nga Allah subhanahu wa ta'ala ayogedde ku bakkiriza n'agamba nti embiriizi zaabwe zinaasitukanga ne ziva ku mifaliso gyabwe nga tebalina nsonga ebasitudde, kubanga ensonga ezitusitula ekiro nno nnyingi. Oyinza okusituka ng'ogenda mu bbaafu, si gwe gwe boogerako. Abasinga obungi musituka ekiro naye nga mugenda mu bbaafu, abamu mugenda mu kinaabiro, nomala okunaaba noddewo ne weebaka. Si gwe gwe boogerako. Bagamba abanaavanga ku bitanda byabwe, oyinza okuva ku kitanda ogenda kudduukirira nduulu. Si gwe gwe boogerako. Oyinza okuva ku kitanda ng'owulidde enkoko zo bazitwala. Enva y'oku bitanda nnyingi, naye Allah gye yadde ayogerako nti abava ku bitanda embiriizi ne bazijja ku mifaliso, nga erimu yaabwe kugenda kusinza ki? Allah byabadde ayogerako. N'agamba eyo quality. Ate abantu abatera okukola ekintu ekyo Allah abasuubiramu nti wa mimma razaqnahum yunfikun. Kaliziki ke tuba tubawadde bamegulako, Allah ne bamutemerako olw'okulokolako budde. Allah agamba afaman kana mu'minan, abantu omuntu abeera nga ye mukkiriza, ayina ashhadu, azuukuka ekiro, asaddaaka, akola emirimu gy'obusiraamu. Kaman kana fasiqan, asobola okubeera nga omuki? Alfasiqi ye muki? Omuntu omwonoonefu, nga wanaatulaga obusiraamu naye ng'ate munda abulira munda. Kisoboka? Allah agamba nti la yastawuun. Akuyambye okuwa ku ansa nti tebasobola kuba kyekimu naawe. Omuwulize n'atali muwulize bafaanagana, baweebwa obusiimo bwe bumu. Omuntu asse omuntu n'omuntu ayambye obulamu bw'omuntu, tuyinza obasasula kyekimu. Sheikh Hamad kyabadde atusomesa ti imaamu waffe mulwadde, awaddeyo n'atawaddeeyo benkana. Oyinza okuba fiilan nga tolina n'ofiri nga mulinga ddala mu butuufu waali waddeyo naye tokola ki? Gw'ofaana n'awaddeyo. Era mu mpeera bakusasula. Saba Allah akkirize sheekhe waffe, Allah amuwe shifa. Kigezo nga Imam Muhammad bw'atugamba, kigezo kinene. Saba Allah akimuyiseemu ng'amuwonyeza, amuwadde obulamu obweyagaza. Allah agambye nti amma alladhina amanu, akutemeetemera nti abo abalibeera abakkiriza, wa amilu salihati, kubukkiriza ne bongerako okukola emirimu emiki, abo ogenda okukola otya? Allah agambye falahum, abo balina jannatun eki? Jannatul ma'wa, ejjana nga bwe buddo. Obuddo bwabwe kiki? Abalibeera nga oli mukkiriza ku nsi ate nokola emirimu emirungi, bakubuulidde enkomerero yo gw'ogenda kubamu mu jjana. Nuzulan, Allah agawo bwe bugenyi bwabwe bima kanu ya'maluun, olw'ebyo bakola ki? Bye bakola. Gwe musiraamu kola bukozi, bakulagira okusalaasala,
bakulagira okusiibasiiba, bakulagira zakatoola. Ate bw'obanga okoze ibaada mu siraamu beera mutma'innan ti ibaada gy'okoze ekoze eki ntuufu. Olina yendala esinga eyo. Ye Allah tulaba, nze sisobola kusoma Qur'ani nga Sudais. Nsobola mulowooza nandiki nsobola kugisoma nga Abdul Basit, nsobola kugisoma nga Serikali. Mwenna musoma nga Serikali oba Sekaswaibu? Eyo gy'owulira eyo gy'olinawo eyo kwogenda okuyingirira ki? Yongeramu birungo, yongera kugirongoosa. Naye wallahi oyinza ogirongoosa neekola ki? Wallahi neegaana. Gwegenda neeyo bwituuka mu maaso ga Allah gitunulemu kandi yawagamira nti weyawagamirira nze nasalanga bentyo. Tituyinza kutula ku ddaala ly'abali bali basajja bawarabu olulimi lwabwe, era buli wetuba nga fe tusoma Qur'ani nabo ng'awuliriza aga nedda ekyo kikyamu. Eyo ra ate gwe ogiyise ra, waliwo ra almufahama erimu amasavu ra, ne wabawo ra almurakaka ra ri ra. Byanjawulo nze sibisobola era sibabinsomesa, sisaale saalira mu gyokola ki. Eri omuntu aga bismillah yenga gyalina bismillahi rrahmani rrahim nomugaga bismillah. Fenna abasomesa abantu sanga obuzibu, mwana nomusomesa nga omutwe mukalubo gaga bismillah naga simirillah. Yawulira kyoyogedde kyayogedde naye nga byanjawulo. Bismillah similillah nomugandi kale genda tebaliyo mulowooza. Allah nga tuwulira bigambo bismillah, sajja mukuoga bismillah rahim alwayoga bismillah oza alhamdulillah kisoma atya. Gwe bw'osaalanga eswalayo nga bw'oba ogisadde kakasa nti egyosadde yeki sowumuyo nga bw'ogisiibye yeeyo. Allah ayina ekisa, gwekola bukozi ekisa kyali kitopinga ku kyokoze eki ku kyokoze. Fena tetujja kusoma nga Sudais, fena tetujja kusoma nga Huzaif, fena tetujja kusoma nga Maturud, fena tetujja kusoma ekyo kyosozi ye Sudais wo gwawooli weewo togwamuso. Allah agamba nti wa amma alladhina fasaku, abo abalya mu lulime ne mu luzise. Eno musiraamu ng'ate ne mu Buganda yakulira amasabo yekiri balekiri. Mwe nabagamba obusiraamu bwe Uganda wano mubugenderere, si bwe busiraamu bw'ensi yonna, si bwe musiraamu Muhammad bwe yaleeta. Obusalimu bwaffe bukyalimu ebiki ebituli bingi bininga. Mumanyi kyuma kyabayita bituli bingi. Abasiraamu ba Uganda balina bye bazingiza. Onywedde omwenge waliwo wano eyambuuziza eggulo omusiraamu yafudde nga anywedde omwenge. Mumuziise abaganda nga olwomuge twamuziika wano mu Uganda. Omusira omwezi tebamufaako, omwezi toyogera kuba bonna beti. Abasiraamu mu Uganda ku buli 100 kuliko 94 bo baki naye tebanywa mwenge n'embizzi. Ku buli 10 mu Uganda abanywa omwenge kati balinnyelinnyeko abavubuka batulinyisizaako tuweze 14. Kati ezambi ly'okunywa omwenge n'onywa omwenge tebakuziika omwezi bagala tunyina tabushefu nyesa. Naye bwe bwali badde tunuli ebibonerezo. Ekibonerezo ky'omwezi nga mufumbo kukola gye kumutta. Ate omuyiwa omwenge nga mufumbo oba si mufumbo bamukola batya? Kiriwo ekisinga obuzito. Aliwo ate aliziikiddwa. Kati mumwina obusiraamu bwammwe. Obusiraamu bwa Uganda gwe bw'oba obwetegereza ffe ababukuliddemu ababuwangaaliddemu Mungu yabumanyi. Nabagamba tulina obusiraamu nga guleedi singa bwali buwunga twali tulina ki? Kyacu wankoko obusiraamu bwe tulina. Naye ate gwe bwebuuza amasala oyagala nkwanukulenga ab'e Madiina
ukalukulinga abe nakasero gwe mchana kwenza kusobola nakasero ogwe tunayigana alhamdu fatu wayagala ye nakasero bali ba ulama obwaffe tutambula nabo tengerere imaamu ayina essabeeka tyateeka teyamanyi tetumukoleriki tyekiri obanidde imaamu mulaguzi akuba ekitabo nti ekitabo kira harfu za kiwarabu imaamu ayina abakazi 8 nti kikina nnyo tabbu omwenge ogwo gwe mwenge gw'abasiraamu mukyalina bifatu ebyo kaakati mwagala mubuuza ebibuuzo byemadiina omubaka agamba atya ayina gwaguddeko gwakalirira yeerabidde ebibye hinuka ebyobusiraamu bwaffe ffenna mulimu ebituli kati tutambule n'obwo bwetukolaki yentanda yaffe tujja kgenda tweyongera okusoma mpola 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 mpola. Allah agambye abatali bantu balungi fama'wahumu nnaaru obuddo bwabwe kiki kullama aradu buli onna lwe balyagalanga abali luddawa an yakhruju minha okolaki kufuluma bufulumi waliwo enjawulo kati omuntu ali muli afuluma oba abadduka gumubwongo bwe kijja tukizze kubiwuka ensenene singa wagisudde muliro bwebeekuvamu efuluma bufulumi oba ebebuuka gwomuntu singa enju ebadde ejja ofuluma bufulumi mu Luganda bakiyita batya enfuluma gyofulumamu kufubutuka oza kyeki kufubutula olulimi oluwarabu lugenda n'embeera wadde kharaja kitegeeza kufuluma naye embeera eriwo sibo tikuba kufuluma nga ava mu woofiisi ng'ogenda oniguuka oguba n'akakuufu ofuluma mu muliro ng'oguba akakuufu tekisoboka kullama ara mwalaba bomu bwe yakuba egindi wano baali luddawa kansala bali bala mupiira kabalagalawa chadron mwagiraba abali bafuluma nga bava mu kirasi abaana bagenda kulya mmere saawa bweziwera omukaaga bafuluma batya bw'obange nga tobagiri nnyo ginona simu yeegudde kakati ng'etuli wala singa wano bwe tutudde kibwatuka bomu nebwatuka nga munnaffe omu yasadde naye abadde alina gyagitwala nemuwabako esimu bwegwa sonko siye munene oyinza omusanga yayise mu katuli kaki oyo yenfuluma gye bagamba kenti sonko wayise wano ebintu byo byansaze naye simanyi nange bwe nafumye kyosana bagenda okuva mulio bagendagenda nga bafuluma nga bava mu bbanga. Allah agamba kullama aradu an yakhruju minha buli lwe balyagalanga okukolaki okufubutukamu halayo okufubutuka nakyo ndaba ng'ekiwuufu bwe balyagalanga okufubutukamu kale tugende n'ekyo uidu fiha nga bakolaki bazzibwayo bwezzibwa olowooza mu Luganda kuba kwezzibwayo singa gwe ejjenje mwayo kyakumayenje singa ejjenje lyo olitadde mu muliro ng'oyagala lijje ne livwayo ozaayo lizze bw'oti nga zaayo kasooli akyusa kasooli olizaayo otya oyagala olizzeeyo n'akagulu okanyigire ku kati kali limale okujja eyo yenzizaayo gye bakuzaayo mubadde mufuluma nti ye tukuzzeeyo bwe batyo nga baganga ozaayo enteeka yente singa ebadde efulumye mu faamu enzizaayo yaayo gyoyino gyozaayo ng'obadde ogijja ku nnanga emiggo gy'ogiwujja yeeno ogiwujja kyekimu neno gyojja ku nkondo ng'ogizzeeka situation ekulaga nti enzizaayo uidu fiiha naye egenda kubaamu obuki oddayo nti siddayo wallahi siddayo nti nkuzaayo siddayo kasi omuntu agandi oddayo naga sijja kuddayo enzizaayo ebifaananiti ebi kuba kuzzaayo kukusikambula ate n'otakoma ku ekyo n'ogwa ne wansi manyi tulina nnyo ekyejo abantu bw'olaba bikalubye n'ogwa wansi sijja kgenda n'olowooza nti okutuulako kujja kukaluba bw'olaba bigandidda ne weebaka kale nkulula agamba nti yusabuuna bajja kukolaki kusikambulwa busikambulwa ala wujuhihim kuki ku feesi
kitegeeza ki ti omuntu agenda kutuuka gwe ne wansi ne feesi agiteeke ku ttaka ng'asuubira nti ekyo kikola ki kimutaaza. jahannama eno bwe tuba tugisoma tolowooza nti abantu bagiyingira ng'abayingira nga bwe tugenda okukuba akalulu otuuke wali omale okulaba enkofiira oba baasi oba kiki. Allah agamba nti wasiika alladhina kafaru ila jahannama zumara. bagenda siika batwala mu bibinja naye ng'entwala nga bwe batutwala ente ez'effujjo ezabadde zibuze wosanga wookuba onaga tugikuba eriiso nti nze yantawanyiza dda. kuyingira jahannama wallahi teri agenda kugiyingira ng'agenda mu ofiisi ekyo amagezi go gaveeyo yakuyingirwa to the extent nti Allah alituuka abantu bagenda gaana. Allah alagire bamalayika ati we bituuse khudhuhu kwokola ki mumukwate. edda abasomesa bagambanga oyo mumunkwatire buki bagamba abavubuka abakulukulu gwe naawe bwekwata omukono n'omukono gwenyigiriza omutwe kuki ku ttaka ababiri baddewa emabega akabina kaetengerere nga kali halali wayagala wakola ki. omuntu naagenda okutuulako ekyo khudhuhu mumukwate aba yaganye edda ng'alemedde ebweru n'agaafa gullo mukole ki sibe thumma aljahim sallu kitegeeza ki sayasla naara kitegeeza ki okusonseka si kwe kuyingira byanjawulo. okusonseka ng'ekyo tuli kifunda naye kyosonsekamu kiki awo obulumi bubusinga we busingira ng'ekibegabega kyakunyigirizaako bunyigiriza okukola ki okujja mu kituli kiri fi amadin kanti ekibegabega kigaa nti kirinnyeko kisobole okufiitingamu ki summa fi silsilatin abamu bateekebwe nga bwe twajja tulina. Allah agamba balizibwayo waqiila lahum bwe bamala okutuuka mu bifo byabwe nga batebenkedde bulungi balyoke babagambe ebigambo ebikudaala dhuuku adhaaba nnaari mwekombere ku kibonerezo kyaki. lwaki bakuyita kukombako mulebako bagenda kukombako omukombe nga bwokombako paasi. Allah agamba nti kikombeko si togenda kuba togenda kufa la yamutu fiha wala teri kufa. era kyovulaba omwoyo gw'omuntu guno Allah yagukola nga gwo tegufa. bw'ofa nga bagutwala nga bagutereka memory card yo baligijjayo kwekira nga baligenda kugijjayo egende mu jahannama terufa. alladhi kuntum bihi tukadhibun mukombe ku muliro gwe mwalinga obibonerezo bye mwalinga mulimbisa ebyomuliro. tutegedde obuddo bwabakkiriza aberekerezanga ne bazuukuka ne bawaayo saddaaka ne tutegeera enkomerero y'abatakkiriza. Allah agamba wala nudhiqannahum tugenda kubakombya. eno laamu eri kuno bagiyita laamu ki alqasami bweddirira nuuni tawqiidi bagiyita athaqiila. ebintu ebyo bwe byegatta la neyegattako nuuni ekigambo ekyo kiba mu maanyi agalimu okulayira. Allah atulaze saidi y'abakkiriza n'abatakkiriza buli wamu n'atulaga gye baligwa. saba Allah atuwa obukkiriza tuyingire ejjana nga tetumaze kugenda mu kifo kirala kyonna kirimu obusungu bwe. Allah agaye nti wala nudhiqannahum tujja kubakombyako mu bulamu bw'ensi buno. saba Allah aleke kutukombya kuba agenda kuleeta kyagenda okutukombyako. min aladhabi al adna ku bubonerezo obutonotono. bulwadde agaye abantu ku nsi kuno nja kuba testingako. lwaki? kubanga bwononefu ku nsi kuno bungi. buli we twonoona tuba kubeera mu bibiina biri ebitali bya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yali badde atuleeta kye bayita total destruction, fenna n'atusaanyaawo. naye ekibiina kyaffe ayagaa nti
mwesigenda kukola ki sigenda kubasanya naye atira bwe muli onoonanga ngenda kubakombya kuki obusuubuzi bwe bufudde obusuubuzi bwe bwafa ku mulembe gwa Shuaibu minzaani ne bazitegula yaleeta ekibonerezo obwaffe bwe bufudde aleese ekibonerezo akireese atya musajja juzi ekikkula ebijanjalo naye nga mu buli kutya ya bijanjalo mulimu bulooka eyidde bulooka erimu kilomita nagula amatafali goza agenda kuzimba naye gabana muno mutaddemu nti eyo yawedde mutaddemu niyo yawedde balina shehali abasajja bakayanira manyi kazi amanyi okuntuuza mu bongodera abasajja bakayanira mu ofisi nanga aseeka gyamunyambeku baali basuubula bikuta byamwanyi naye omwagamba muli bamaze okulyaŋŋana ojjukira bwe twaleeta emmotoka y'ettaka nti ne tugitabula mu bikuta Allah motoka namba olowooza agenda kuyiwa ki malamu agenda kuteeka mu bikuta ezibadde emmotoka z'ebikuta 5 ensi efiiridde eddala wakyaliyo ekintu ekiri genuine kati mu nsi ogula sapatu n'ogitwala eka oba ofuluma mu kinaabiro n'olinnya mu kisooto nesigala mu kisooto empya kino kyolinnyako kipya tubikunganya ne bibeera ekeeyo kaibeere lugabire ejjiri togisazisa olugalo omukono ogwokubiri gwagala mpya oba mubiraba nze lumungula ejjiiko yange mukaduuka wano mumiti yange ng'enyirira kati ngeri gyetuya lumonde eri akaluba bwe naginyikira bwe nti yagenda ne lumonde naye ejjiiko tesobola kuwanirira mu monde oguyidde kati ebyo bwobitunulya bwotyo bizinesi buli omu ng'atabuse gize mu busawo omuntu nanywa ne bamuwa ebikerinda bwebiti waliwo yaŋŋambye nti tulina we twabadde olinaŋa nti waliwo panado wafa agula seneme musawo 5 nanga waliyo empeke ya panado ng'eri ku 10 ngezi kakati bw'oba gwe minisita wa Uganda nga bakugaye genda e China otuleetera eddagala nga banno bwe baleeta ejjirita baleeta ziri gwoleeta ddagala ki libanatera okusuula ate nga bbi singa kabadde kawunga nga kebamutumye yali ese namba emwoyo agamba atya ebaffe tebajja musobola kati tukusenere ku kinamba emu waali China ekola namba emu nenamba emu kitundu nekola Sankara nekola ne Chachu minisita bamuyita agenda okula eddagala e China olowooza agenda mu kifamasi kimwagula namba emu oyo wabasaudi abalina amafuta emu kitundu leka liwe Dubai kati tukusenere ku Sankara naye situmusobola yita mu Chachu ne munywa panado omuyitirivu bwati kati tufunyemu bizimba abakazi baffe bonna balina ebizimba mu nabaana bivudde wa mulowooza kati nga mubasawo abasiraamu singa mubulira ku bantu nti abange nti abakazi muzaali buzaazi Allah yakola ekifo kiri nga kyaki kyakuzaala tebateekamu ssente tetuteekamu menvu kabalagala kifo kyakuzaala ng'ennyindo bwe bagikola nga yakola ki n'eriiso n'okutu erisitowa y'abaana ate abantu ebintu babiraba omwana omuto abamuwala nga bebi ne bamugulira ki dole omuvubuka bamugulira ki gaali n'akamotoka lwaki omwana omuto abeera neddole bwebula nga ffe eri abaavu mu byalo basiba ki byayi kiba kitegeeza ki bamaama baffe tebalwala ku bizimba ayonsa omwana w'emyaka 2 abayingira mu kokusatu n'afuna olubuto buli lwoyonsa ennyo olubuto lukeerewa naye olwaleero omukazi ayonseza eddakiika 3 n'aleeta hawusi ki kaakati abaana bahawusi galo nabo bantu n'agenda agula piritoni ayambako okwebaka akaana kamuleekanya si yakazaala n'akakata empeke za piritoni nekebaka thrautu kebaka okuva ku dhuhuri paka kuyisha
kiki kandika kumpuna ne kazanye mwawo ogendo ne bazaala omwana nga yenna kiwumumpu obwongo bwetisse eddagala njaga piriton ibe mukola musawo oba kakutewanya kakutwali olaga keba ketoka walinge kameguliremu naye omwana afune ku buweerero kati yensi kwe tuwangalira abakazi baffe bonna balina ebizimba nga bivudde kuki n'abaana asaba mwana ate gwe mugamba tozaala wakati waliwo force bill enega nze njagala mwana enega nti tojja kumuzaala naba oba oganye kanteekewo wange n'akola ekifundikwa n'abaana yewaggudde yekalakasizza tayagala mukyeri gulimu mayinja okyeza ekisulo student ekyo kimu naga nti sinnaba omwezi okujja njagala mwana ŋŋaanyi ebizimba 2 yazadde n'akola ebiswa ogenda kutunula mu sikaani mukyala gwe n'ebizimba 4 byajja bitya musawo gumanyi naye simanyi byakujjamu omukazi w'ebizimba aba atyazaala azaalira muli munda munnabaana we anaye n'omukazi wano atali mu mpeke awanike ku mukono tumwegombe mwenna mwayonooneka ddamu muli bazungu muli bazungu mukuzaala muli bazungu mukulya muli baddugavu kati n'abaana gwopakiddemu eddagala gyonna misuwa gya musaayi ogissa ogizibikidde kyova olaba abaana abo abasoma abaana be batera okuzaala abasooka batera okuzolika lwaki n'abaana abayasirira dde biki ebiweke omwana agenda okujja nga simulamba alina okugulu kumu n'ekitundu engalo 3 omumwa gwa waggulu kweguli ogwa wansi tegula yatataganya system ali mu university ebya musawo najja bagazirizaako naye tebabyogera kubamu balya seeka tuttirakata kati mwe tubabulyako obuugi kuba fe batubulya ebbalibbali aga nti wanuziqannahum tujja kubakombya min aladhabi ladina ku bibonereza ebisaamusaamu tetujja kubamalawo emwanyi zijja kufa ebitooke bijja kufa endwadde zijja kujja Allah agamba pepa zetugenda okutula wano ku nsi walanabluwannakum tugenda kuba testi bishaiin nga tulitawo obuntuntu obutonotono nalkhawf okutya olwaliro awasa atya gwagenda okuwasa tonzita naawe oyinza okunzita kati ogweraavu petwalinanga laavu eyakimemmette naye kati laavu zakwewozaako ayinza okunzita bonde bazadde bebaga tututtira omwana naffe tututtira waffe tumulagewa musooke tetubeeka kasa mwembi musooke mugende wa khawf olwaliro omusajja atya omukazi we ne mukazi wakutya kitwetya kati ani yatakasewoke omwana wano wamwe teyasazeeko kitawo omutwe gwenkubuuza singata omutabani we yagenda kukola Juba oba Kampala naye n'otunda ente eyo by coincidence kwolwo ng'otunze ente n'ayita saa 6 ogw'ekiro mubadde mweba muzeeyi saawa aleku ani nti nkata amaze Kampala emyezi emeka gwolowooza oyinza okumukulyawo nga boggulo naali ku kyalo kyewamu osoga omwana yategedde ata ntwatunze ente tujja kukulaba enkya nti nti obudde butuzibiddeko ntya gwe tutunda ente bwe buziba omukazi lwagamba wabasiya muzaala otusse omwana atya taata we taata atya omwana khawf nja kubayita khawf baliro baseeka tebabatya seeka batandise okutya bamamuuma salaamu aleikum salaam masasi ekyaliyo seeka kati eyeetaaya tubatya ne baseeka nabo batuuse okukola obukodyo ayina mumubatye nsi ebiddemu khawf bisamina khawf waljuu nja kuleeta ki enjala tulina enjala ba tetulina abasinga omulimu lya capati si bwe kibasiramu abavubuka bonna amaanyi gabaweddemu wallahi buli musawo ayimirira ku leediyo wallahi bw'atatunda amaanyi ga kisajja batakola kati munywahu
mugaka kaleeta amaanyi amaanyi musonda maso bebakiraffe bagambanga mu ngero zaabwe amaanyi gava muki mwene mulowooza nti bagenda kwasa nku wentegera yammwe yawano yakyalo mulowooza bagenda kwasa nku baali bategava mu kulya naba basoma science oli master asomesa science mu second tuyina kye bayita energy giving ki carbohydrate ziwaaki ezo energy kiki simanyi energy amaanyi giving food giving kwekola ki okutuwa food yeki mubisumu mubite muliti mubiki kaka tolidde chapati mmere wane waffe mu Buganda singa mugenda kuddwa mubadde muyamaganda baterewo chapati zaabwe kakati oba temulidde kati abanyi mulagajjawo buli ajja n'abaguza byayagala ddaga maanyi ga kisajja era kano ndeese musitulando ddundudduki atuma ekintu erinnya toganda kaali gambye endoddo kampi ogenda kuttaani lwaki mumaka gwe yagala obirinduddu tambula salama nsala bintu bya allahumma byadduwa si kulwana naye abantu bonna ekyamazimu endya yaffe ki okuba matafwali bwogeza okulya ekyemisana muwogo mwokye n'akatunda omaze okulya ekyemisana mumaze ekyo kiba kyamisana ne tuli abavubuka bavuga amatooka okuva ekasanda ku ggaali bateeka kamera amanene 6 ekyemisana osanga bamuze eggaali bajja bikajjo amaze ekyemisana bajja bikajjo mwayagala kwasa abakazi babiri wallahi tojja kubasobola lwaki nabbe kiyagamba bwati okwapuruvinga science yagamba man istataa minkum albaa mumwe abasobodde okutuuka okufuna obusobozi obukola ki faliyatazawaja akole ki lwaki yagamba muwase kubanga bwe munaawasa okuwasa kukuuma ahsanu lilfarji ye protection ekyasinza okuba ennungi okukuuma ebifo bwe byaki obutakwewaggulako hey fe abatalina busobozi tunatuka kuwasa musiibe yali ategeeza temulya emmere energy giving food mwe mulowooza byakwetikka tugenda kwetikka olwokuba wano mukola nnyo ne mwetikka nabbi yali so scientific nga manyi biology ilahi temulya emmere bavubuka si bwe yagamba hadisi temukisoma bulijjo mwe mutegera maanyi ki mulabye kati abatatuula wano muli nnyo chapati edduwa egamba allahumma matti'na ai allah tuwe essanyu biasma'ina nga tuwulira wa abuswalina amaaso gaffe tuwangaale nabo wa quwwatina n'amaanyi gaffe mwali mutegeeza bagenda kwetika kasooli ebintu mubisoma ne mumiinisa wa quwwatina tuwa amaanyi maanyi ki beetikke ennyo abadan ma ahyaitana obwo butulekera obuntu obu busatu tubeere naki n'amaaso gaffe togazibanga tukuze n'amatu tuwulire n'amaanyi gaffe abantu balowooza bagenda kulya mberenge naye mulabye obusiraamu temumutegedde lwaki nabbi abagambye okusiima waliwo ekintu instinctive life kitegeeza ki mu luzungu nti gusu mu luzungu instinctive life yeki nti waliwo obulamu nga gwe tobulinako control olutunulira bwoti omukazi gwe obulamu ne bwewaggula amaaso mugakakkanye lwaki kuba kiri kya butonde tokiinaako ki ko tukiinako control olutunulira akabina k'omukazi ono kati nga mpuli omusai gudogudu kiki mbadde ki tokiinako control kibaga nti towepanga okutunula omukazi amaaso kuteka binolowooza nibagayo kutambula bwoti obusiraamu temubutegeke mulabye tokiinako control bigenda olabye nti nga yasaze teekawo sengenge oba butimba babukutula bukutuzibe tebirina mutawana nennume ekutta era olanga ennume eri mu mbeera eyo gwedduka tokwata kugu tekyali nnume gyobadde okola ki
waliwo force eri nacho nga siiyo nayo toginako control ensetabuse kyovulaba enkoko bwogireta mu Sseggwanga eno gye waleese ku buko neyisangawo yewaka esooka kugibuuza wanonyeki wasuziwa yandi navudde ku buko ndi bisimillahi rrahmani rrahim tezidda ku kasooli ne bweyiwawo endebe tezimulya. Wallahi enkoko ezo zirwana to the extent okulaba nti emu tekyasobola nakolaki oba mwali muzirabyeko mwe mutulabutuzirokani egikubye gwokomawo gwegikubye emabega behind the curtain waliyo ekirala waliwo force tojja kusanyira mu makamu. Nze mbadde wano okumala emyaka fuluma ogenda wambirwana nze ntera okubeerayo nga nema mubisenyi byange nempulya enkoko y'emitala nga yogana y'emitala naye nze nzivuunula olulimi leka eka nti oli eyo nange ndi eno tolina kusobanya naye siina bisimillah salama salama ntigoba owulira birala nze mpulira ebyo peacefully. Era nabagamba wano nti singa abaganda balina sayansi naye mwe temwamutegeera mwabogera ku mikolo enkoko mugabangabe naye temumanyi kiri mu nkoko kyama. Obufumu bw'abaganda bwatambulira ku nkoko aga nti gwe enkoko yo tugikuwadde omuko Ramzi yalinga simbo eraga nti obufumu tubutambulire kuki ku nkoko. Kizibu okusanga enkoko ng'eryawo empanga ekubagana n'enkazi ali yali akirabirikawo enkoko mukono siriyasi gwoyigamu ki oyizeemu ki gulawe mwekyo tolina kyoyizeemu. Kizira okusanga omusajja naga mama abaana bisimillah olaba nkola bino olwo mbudde mu mbiri tekiriyo oba tewafuna Sseggwanga mwe mulowooza kulya buli empanga ekuuma teyagala musajja mulala mu maka oyigamu ki oteeka okuba ne control ya Sseggwanga mu makaago. Enkoko ensajja eyina engeri gyenyumiikiriza enkyala eba ziri wali zeerire ziraba ziri mu mirembe gyazo netakula wano beeti neyagamba mujje abakazi bonna ne bajja mukazi mukulu bamaama kakati kana akawuka kamu tuyitire ffenna njamukasheyaringa ate ne wali olabyeyo enkoko enkazi nga zeekuba nga zirwanira musajja gwoyiga ki? Abantu mulitunulya enkoko ne mulaba mu ddiba eddiba eryo lyetiseko kumpomera entingiri si kyekikulu. Allah teyabula wagiteeka mu nsiko nti waafunda agiteeke mu nju waaliwo ekiki khawf waljo wa naqs min al amwal nja kutema ku ssente. Ekyo nakyo kika kya pepa ya kigezo ngenda kubatema ki sente. Weewole ogule baasi ebadde genda mu bindi netumeregana naki lukululana naye ngebaddeko miliyoni 7 bagibanja otunula otya aye nno mmwe njogerera mu miliyoni mulinganze oba nzire mu capati temujja tegeera kyeŋŋamba sente. Abaana bayokyeza ekisulo ky'omusajja mwakirabye ku TV nga basiramu mwakirabye mbogo ne bababuuza kiki ekibosiza kino batulagira okugaana okumyumyula obubina bwaffe. Mwana ali ku TV ayokyeza ekizimbe ky'omusajja ekiri mu bukadde bwa sente ensonga ki batukuba emiggo mbu tusaale eyo nsonga nayo nno omuzadde agiwuliza abaana mubakubira eswala batugamba okwambala ebitatu fiitinga mwana musiraamu naffe tubenenga abasubirako ekampala mwana awalizoni lyemu kisulo bakyokyeza ate si kimu be baana baffe ffe tetwawulirako ku kisulo kiyidde bwe twasomera ate nga twasomeranga ne mu ssubi nga tumala n'obusa ne tukola tutya naye nga abantu bagonvu beebo benkugambye abebakira ku piritoni nga baki
Allah agangenda kendeeza ssente singa gwe obadde ozimbye ekisulo kino ky'abaana bakyokyezza mayibuli okuba ekifaananyi nga abantu si bannyini kyo tebakitegeera kati obadde ogenda kusibulukuka nzire ku kitukwatako oleese kyapatito ziri wali ogenza okuvaho nga abaana bataafiizi bagenze nazo okolimira Ssekaswayibu yagiteekawo n'okolimira abaana bonna nga batalina mpisa bonna bagibbye abaana abaawo tebabbye ekintu kyabatiza zibadde mmeke baddemu akireetera mu purulo okutegenda okuzira kimusinjula Mungu yalimanya alibala bitiro n'emisana kati ekyo mukifunye bulungi naye tubadde mu bintu ebitali byomu akati n'agamba bishayi min alkhawf walju wa naqsun wal anfus nyenda kendeeza obulamu abamanyi abamu bagamba al anfus okufa ekibwatukira aba ne bagamba al anfus okufa zi pressure al anfus abantu okusukka okufa ekyo kigezo omusajja agenda owaye nti luli naziika mukazi naye seeka nawe njagala owulirize omuntu aba alagawo oyo seeka njagala obeere mwenkanya owulirize nti otyo omukazi tewaziika nti ye omwana we omukulu yali azaala naye nebakola ki yandekera kaaga kati n'olwo omulenzi naye baleese maiti yagenda Juba ate n'abadde Somalia afudde kati nze nkole ki ayaba ayagala kyoyo agamba aba agenda n'asongo nga mwawukanaga naye sekanyala kutegeeze akukola ekibi akwerabizaani oyo aba yerabidde baba teerabidde awo kagenda awo aba alagawa ogaa nti sooka okomewo nti olabye si babo oyo awona oyo fenno tulina ebizibu baseeka tulina ebizibu oli akutuuza mu masala noga kati mwanukulire muki munyiivu nomugaa nti waligumiikiriza ebyo byonna Allah yabituganda era kyembadde nsuubira kaneyongereyo okwo mulimu baseeka mukalubya obusiraamu kati gwawe oyagala nkole ki ate omwana mulala abadde asoma bwe entunuka ziri bbiri ey'okumukono kakati kiki tusombeyo ku dduwa baseeka mbaliisi naye bonna babbi abalagawo omusajja juniya yamukwata n'atunda amaka ge n'agenda e Kampala ne basuubula ne munne onasuubula Nairobi mumumanyi sijja kumuwuge onasuubula Nairobi ne bagenda munne n'abeera mwesigwa nnyo naye alaba sente ziweze owe Nairobi kulo teyakola ki esimu n'agikola ki yakumaowwa n'emityana n'aba mwanvu naye kati lumwansanga naga ampita mbizibu byo nanga se kati nkole ki nemuga nti asitukako ekyo naga ebyo byonna nabikola dda teka otule statement eyo namuga asitukako ekyo ebyo byonna nabikola dda ate nasaliranga naawe ekirukwe andagako kifugi kya masigidi awo nasaliranga byonna babiŋŋamba dda ayagala akalala konze wayi kati webituuse ebinnemye nti oza mukitegedde nti waliwo ebirema oyo aba alagawo ezo ze pepa Allah agamba waman adlam mulyaza amaanyi tujja kubakumbya min aladhabi aladina ebibonerezo ezo pepa tuzirabe duna aladhabi alakbar nga tetunatuuka ku kiri ekibendula enkizi ekyaddi ekyekiyamo ekyo kijja kuba akbar buno obwokunsi tukola ki butono omugagga bali mubuuza ku kiyama walaba ku ssanyu naga nti wallahi sirabanga omwavu ali mujja ne bamubuuza walaba ku nnaku nze sigirabanga aladhabi alakbar nga tebannaba kutuuka ku kiri ekinene waliyo ekinene naye wano ku nsi bajja genda batukola ki nga naye bwobonereza omwana nti kati nga weweeyisiza bwe tojja kulya kyamisana adhabu adina naye oyinza okuleetayo ekisinga obune nti nkuzaalukuse mwana gwe nkoze ki olwaliyo tulina ekizibu ky'abalokole basiraamu famire ekyeriwo wano olwaliyo nga ya musiraamu musajja mukulu nga teri mu mulokole abalokole batutta abaana baffe ne babateekamu ssente ne bajja batuwangula omwana oba oli awo mu Ramadaan otagalatagala oli wakasimu omugamba mpimirayo koota esukaali n'omunnyo gwa 5 baga nti Sawuda akomyewo na Sawuda ki ona nti yali agize
nti sagala mukafiri makaga nti abadde azze n'akasawo ka sukaali batikuddeko n'amabaati amamyufu. Kati njagala okukkiriza ogaane n'obuugi bwoddeeko ogamba ngutusinga ku Imani Ismail obiyiwa kati otutuuka ewaka n'oleta oyinza okukambuwala ng'essimba gikubidde oli mu tawuni. Kakati kyoba otukwagala salaamu aleikum nti nze taata eyo navaayo naye Mukama kyabeereddewo ekisa amabaati ago ngaleezi gali nkaaga mwaga n'ataano. Buloka mugigula mukyewano oddamu oba toddamu ng'ogalabako amabaati ogalaba saagala oyogere nga togalaba bwe mukifaananyi ng'ogalaba banno bakubuulire Yesu byatukoledde nze nali sinabaku simanyi naki Mukama yeebazibwe. Kaakati nti mukoddomi wakuweereza obukadde 2 mugule amataffaali obulala 2 bwa seminti n'omuzimbi 2. Sente ezo mbadde nziwadde maama naye nze nja kudda ku Mande ndaba ebintu baba bitaddewo. Isimaila weebaka oyinza okwebaka ng'otunulira amabaati ettala togizikiza akabiri kyako mukakoleezi kasita baseeka tebaliiwo. Kigeze oba si kigeze? Kigeze oba si kigeze? Olunaku lwetunaggulawo ennyumba ne bannayinja baleeta pate bagiyita bateggulawo ennyumba. Twebaze Mukama bw'oba mweka imaani oyinza temujja mu lujja wano ate kati bali bannaffe batukola tukolya mu bibiina ne bannaffe tubayamba naye nze sijja kuyita bantu. Olwo ojja okola ki? Bannange Ismaila bw'oba tosobola kutenguka ku ebyo waliwo kye bayinza okukuleetera n'otenguka nti emmotoka yiiyo omunaabanga mulwadde yiiyo naye nti yiiri waliwo bapasita babeere ebukalango bazitugabidde. Ismaila bw'otunuulira ente n'otunulira n'emmotoka n'ogaa nti astagfirullah innama al amal Katonda alaba nniya nze nniya eyange nganze nze nganze. Tusabe Allah leke tugezesa bibigizo. Allah aleese obwavu nabako ate omwana nafuna sente kati azifunidde mu kkubo eyo kigezo. Banyinaffe bali Bulaaya bakola bwamu nalaba Kasimu si yandaga oyo Kasimu yandaga ekifaananyi ng'omukazi ayonsa aki embwa ayina omwana we omuddugavu base yalinga ebbeere embwa yeesooka okuyonka. Subhanallah ate yonka bulungi nali simanyi tesobola okuyonka ng'omuntu. Banyinaffe bali eyo bayonsa mbwa gobulayo ogenda kukolayo omulimu ki basiika muceere baiti balya bisiike omanyi boyiro. Allah subhanahu wa ta'ala mundu omayansonda Sheikh ndi mu kusomesa jamaa agambye atya tujja kubakombya ku bibonerezo ebisaamusaamu nga situnaba kutuba ku kinene. Lwaki Allah tuleeta ebibonerezo? La'allahum yarji'un. Njagala bakole ki? Beddeko badde nga naye bwebonereza omwana ng'oyagala akole ki? Ye atereere. La'allahum yarji'un. Olwaleero singa otunula emikutu gy'Abawarabu Syria n'otunulira Yemen n'otunulira Misiri n'otunulira Palestine ensi zaawo zonna nga bw'ozitunulidde oyinza okukaaba amazima. Lwaki? Bennyini beekuba ensi zaabwe bazoonoonye olwonoona shadiidan naye fe abaabeerako mu Bawarabu tukimanyi lwaki beekuba. Lwaki mulowooza beekuba? Eddiini baagivaako. Eddiini baakola ki? Abagenda e Dubai mulabayo nnyo eddiini. Mugirabayo. Eddiini baagivaako bali ku duniya kati bagula matiimu ga mupiira. Ani yagula?
timu z'omupiira bwe balabuka tebateekamu ssente. Otundi abazannyi nga baliko Emirates, ekimala Qatar, ssente mpitirivu babalagira kuzimba mizikiti, kukola daawa. Eno gyosanga omusiraamu nga seeka asaazizza abantu ebbanga ng'ekkanzu ekitundu ekimu kya dafa ekirala kya Japani asaala yidi. Sente bali mu kunywa myenge, bagula bakazi, bakola bati. Muyinza bikkiriza banedda. Ye ate gye mutamanyi, Sekanyolya gwe muwangu, kati nze mbanyumiza, nze yaliyo, ffe twakulira mu Bakuraishi Basiraamu. Ate bye temwagala biwulira, ate nga mubimanyi. Ffe twakulira mu Bakuraishi. Astagfirullah. Ate mmwe kiwa kya Buganda. Oluusi bwe mubanga tuwabye mutusonyiwa, weeri gye twakulira. Tetumanyi nnyo byammwe. Era nze oluusi neewuunya, bahaji bagenda ne bajja. Wallahi tubaliriza Allah. Ekisenge we baazika nabbi okiraba. Kiwono bwe twasomeranga ebitabo wali kiisi eyo nga weesigamye kuno. Gwe weesigama ki? Kakati oluusi mutusonyiwanga bwe tuyitira mu byammwe bya Buganda. Lwaki eri gye twakulira gye muwulira ilaafi Kuraishi. Waama bineemati rabbika mubigumire ebimu mubigumire laallahum yarji'un. Twagala bakole ki? Mukomewo. Mulabanga Allah akubye ngomanya okoze eki? Abawarabu Allah abakubye olukuba ekiri mu Iraq. Allah yasinga okumanya ekiri Take olwoba Kurdistan mubawulira abakurudi bakadi bali mambuka wakati wa Iraq ne Take ekiri awo kyomusomo mulungi nafunye omukutu oguli kwaba Warabu bino ebyammwe mbirabako kati katono n'Isirayiri ewaffe. Mumulowooza bino mbisoma mu Luganda mulaba kakalabo k'Oluganda wabo bivunule mu Luganda eno Siriya tuswali hino bino mbinyuma lulimi lwaffe mwe tukulidde. Oluwarabu ntumanyi okusinga Oluganda kuba nalusoma Oluganda salusoma nonalusoma amateeka n'engazi eno n'engazi eri n'Omuwarabu agaati oyo yabisoma naye Oluganda ndwogera sirusoma manyi muno lwa bulijjo nonalusoma busomi era nduwulira bulungi nga nawe bwowulira oluki naye tekibanyiiza nnyo. Kakati Allah agambye laallahum yarji'un, njagala mbabonereze mukomewo. Allah abonereza Abawarabu bakomewo. Baava ku mulamu oluva shadiidan, banywa emyenge, bali mu bwenzi obw'ekika ekya waggulu. Abalungi gye bali naye ababi bayitirivu. Ffe twabeeranga mu swala, eswala ebeeraho olwo oluusi nga mulaba TV naye ng'olaba sigala yayokya kapeti eno sigala buli woolaba bulinga waatonye enkuba. Abasomesa banywa taaba, abayizi banywa taaba, abawala banywa taaba. Eno ate bwaffe kitaliyo ekyo tetula nnyo kwagala kubyogera kubikkula bakadde baffe buzibu. Allah ayagala kubabonereza abatuuse ku ddaali ligamba banne tuddeyo. Twakola ki? Twabula. Allah yarji'un basobola okudda. Allah kasita obula ng'abonereza, bw'obula ng'abonereza. N'abasiraamu olwaliwo mu Uganda baagala kubula kati batandise kuttingana buki. Baseeka bwe batta babattira buddiini bwe babattira duniya. Engabana ki? Engabana si ntuufu. Engabana ekussa munno ng'olinga tumukafiiri. Tisi kituufu. Laallahum yarji'un, nja kubakumbya ku bibonerezo ndabe nti mukomawo. Bwe munaatereera tutambule, bwe munaalalambala nkyaleeta. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.